Abakulira ekibiina kya Miss Ankole Tourism batongozza enteekateeka ez'okuzimba eddongoserezo ly'eddwaliro eriyitibwa Innocent Children Hospital eryatandikibwawo Ssaabasumba w'essaza ly'e Mbarara Paul Bachenga nga bateekawo empaka z'okuddukamu. Akarwarira aka, it is one of the kind in the country. At least baka nuke kari private kari aka diocese baka tomu budget ya care ministry batunje shagama bareke kugikura. Akulira ekibiina kino Bam Rugunda ategeeza nti olw'obwetaavu bw'obujjanjabi basazeewo okutongoza kaweefube w'okusonda ensimbi okudduukirira omulimu guno. Tugire kushanga twashanga Children's Hospital eryeyo muhendo munonga ijya dokita yayabwa mbere tinkumanye kuyeyakushoboraho. Agambye nti bagenda kukolagana n'omuddusi Stephen Protich nga bakufuna abaddusi omutwalo mulamba era nga beetaaga obuwumbi 3 mu pulojekiti eno. Prisonsi ekahura omuranga gwa kibishopu niitwe yatuhereza ki Protich n'omatu Protich n'owa Prisonsi natuhireho sente n'omugeni we mwiruki mukuru. So ni bingi nibakyehanditsa nibakyehanditsa. Rugunda ategeeza nti eddwaliro ery'okuli eddongoserezo ly'abaana lye ligenda okusooka mu byafaayo. Embiro zino zaakubaawo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno nga Ssaabasumba w'e Nyamitanga Paul Bachenga yagenda okuzisimbulamu. Konka nyo ndi muranga kuna abita amagara n'ikuru obwana wazo omunoyenda kokurira, you know, buri mwana wena natekwa kugira oxygen is a challenge also here. Akulira eddwaliro lino Dr. Andrew Ndamiro agambye nti balina obuzibu obw'okukebera n'ekifo awalongoserezebwa abaana. Agambye nti kyetaaga okubongeramu naddala mu by'essente okusasula abasawo. Agasseeko nti beetaaga okuyambibwa kuba abaana bangi batwalibwa mu ddwaliro eryo nga tewali abayamba. Haliho ka challenge ya sente, akasente tetukiine n'omanyi lwaliro eri nebya NGO y'omu kategori y'amalwaliro g'okumanya nka private not for profit tetukora magoba so sentences tukushaba baruire tisikwe marirazo aliwaswa yakusakide gulire lino Kravkede TV1.